Osibyo tia omulunja mpuliriza. Weba likuwe kumina kuprojani media TV. Gwe atana makulabi kanto subscribing. Agenda maso chikole mwangunye tusobulo kula ikanti na tela. Tukuongene maulie gafaga bila kakagua. Agenda entertainment sakuna aga sports gasage kuprojani media.com wali ya maulie. Amalunji atela kutasanya kula ikanti na tela oswa. Njaga luku tumina kugweye kumide Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Oman. Yonejo sinzulo kula ikanti na tela ogena maso nukutu uliriza. Jeba liko jokula. Na njaga luku kakasa mkasira kano atela okutegeza. Ndiyo mkulu president we kwa nga yuwe likaguta Museveni bagenze maso ne bakwata Mbega we Rwanda amanyikitwa nga Ronald Arinda ainaka kwate ku UPDF sakone special forces command agenze maso atera na sneaking okulabika nti natera agende Rwanda bamukwata nageza ko kulabika nga yogera nga gamanti yali agenze kulabika nti aina ente za tunda we batyo yali achewozawo zako ne bamukwata ne bamutekayo ateye Flavia Byekwaso oyo ayogerera abasirikale oba abapolisi avudeyo nategeza nti omwami ono bambi yali agenze kulabika nti natera agenze kulabika nti ayitira kawo kukatale kente asobole kulabika nti natera yegulira kunte naye kisingato okwewunyisa omukulu amanyikidwa nga Ono Kagame LOC chairperson owa Ryakarmira yagenda maso nategeza ntino omwami ono bamukwata ne bamusiba ngali mu kifo ekimanyikidwa nga omukuyovu trading center webamukwatira webatyo ne bamukwata ne bamusibanga byayogera tebikwatagana ne bamukwata naye ate kiteberezo okulabika nti ono yali Mbega asindikiddwa government yaffe eneya Museveni n'olwensonga eyo bagenze maso ne bamukwata atera bamusibiddeyo ye Flavia Byekwaso agamba bajja kulabika nti natera bamukyayo basobola kulabika nti natera bamukwata asobola kulabika nti natera atebwa naye njagala okujjukiza mu 2019 Abalwanyarwanda batandika okulabika nti natera batandika okuleeta ente zaabwe wano mu Uganda basobola okulabika nti natera basisimagolenga ku tteeka lyabwe erya Paul Kagame omukulembeze waabwe yabawa n'abagamba banaye mugende musobole okulabika nti natera mutandika okusimagolenga ente zino naye ekisinga okwewunyisa nti kati Ronald Arinda agenda kozesa ensonga eno okulabika nti natera abako ebyo byazza naye ate ekisinga okwewunyisa nti wadde yali abuzaabuza embeera bano Abanyarwanda bali bamutegedde kwe kumukwata ne bamusiba amangu ago ne bamuteeka mu mbuzi ekoga aliyeyo tane bakulabika nti natera atebwa nende okukakasa nti akaseera kona Flavia Byekwaso asuubiza n'agamba bajja kuba bamuta asobole okulabika nti natera akomawo afuna eddembe lye ng'omuntu omulala yenna we yali badde alifuna nja kuba natera nkwongera mawulire amalala majje tusanye kulabika nti natera ogasuwa weyongera okukumira ku Project Media TV TV yaffe ennungi atera enganzi kamaluso kunyono kutwendutu wa manzi kanzi jenja kuba mkoma wa mwangu nyoto vao.